sente katwagala okuweerera abakyala amagezi tikatemuweera na watiwatiwa sente kati wali azirina ababutwera mugende bagende ne busente bwabwe ate tujja musumbaona emisingi gyajjo gyandibadde giweewali teri kintu kyakabenje nga muntu kumanyira kufuna sente zatakoleredde oba olowooza buli kadde gyeziri olwawo okutegeera nti sente zibula omuntu nga bamuwa buwi ye aba amanyi nti eva walina okubeerawo ez'okumuwa ekyo kyakabenje nnyo omuntu ayawanako noonaakola ekyo kutubagamba mwesetinge mwerowoozeeko mutubaganyeko ebirowoozo mulabe ensi nga bwetambula ensi obulwadde bungi wano muganda si bungi incidentally era singa tibadde bitwera mbadde nti president nanze nakwaba emwoyo zimutwera zimazeeko natandika okutusumulula tusobola esumulula mu Uganda tutandika okukola naye nga abebweru tukyabasibye naye ate abebweru tusinga okwetaaga kubanga nga balisa ebyamaguzi ze nabadde ne widely thinking wild egamba nti Africa yeggalire ne bangamba tetusobola kumalako but what do we need from omusumba yandaze message jo nga UNBS erabula abantu emivumba mugiveeko kakati bamba amanyi gavumenti neera okuggulawo bagenda funa emivumba egiri kibu okuva e China okuva e Italy okuva e Spain okuva e Bungereza abaafudde babadde n'engoye zaabwe ne ze baafiiridde mbaazi bambudde bagenda kuzibaleetera wano mwambale COVID-19. UNBS kitongole kyaki kya gavumenti ojjukira nti gye buvuddeko waliwo okuwera emivumba mu ggwanga muno n'ebintu ebyo babiwera naye ne batabiwera kakati gavumenti okulabula obulabuzi bagaana emivumba okuyingirira ddala tutandikire wano bayirewo akadde ke tulimu kano kakusoomooza ekyo tebakiisa naye ate kabaka baali bakitandise ne bagamba nenda tuyinza kuwera mivumba abantu bange nga bulaba obuveera tuba tugenda obuyisa abantu bange nekulu bagambye emivumba mugive anawe ngaotinabagulabi abantu emitwalo ebiri egyavudde mu Amerika ogenda kumutwala World Report bonna babadde n'engoye zaabwe zonna bagenda kuzitikka enamu nezitali namu kubanga mu course wardrobe zaabwe oli kyetaaga ngoyezaamu naafudde kati bantu mitwalo ebiri ezengoye empitirivu naye ekisinga okweraliikiriza nezebabadde balwaliramu zonna baziteeka wamu ne babatikkira COVID-19 balugambye omugoye amalamu enakumeka mwenda naye eriyo obuwuka obubeera obw'emputtu okusinzira waliwo olugoye nekaganiramu n'okazinga nekaganira munda omwo nekagaana okufa buno obulwadde balugambye bukyakula bukyakyuka ate nga jjukira tugenda ogula emivumba twegezaamu naddala obuleega nako katisaasira agisunula yennyini agikunkumula nawe n'ogenda n'okunkumula akunkumula alya kindaazi bwanywa akatunda onaasala kati therefore we are heading for trouble mpale World Report. Okay, kakati olunaku olwaleero bwawe bwazibidde olunaku olw'eggulo tusooke n'amawanga butya bwe gafiiriddwa eggwanga eri Amerika liryasinze okukaaba lyafiiriddwa abantu 2,800 ate bazeeyo mu 2,884 ne bafuna abalwadde abapya 2,5,985 Amerika bafudde 2,800 bafudde 2,884 olunaku lw'eggulo ate nga akatunuulira ne banene abalwadde abeeyunzeeko 2,5,985 nabo nno bangi kakati ate bakyalina abali obubi bali 1,416 awo bebali mu critical condition nati bebavudde nga bekalakata ne bagala kugenda ku beach nakoyemba okubeera munda era ne Trump yabagamba babagaana okukola bekalakasi mu ggwanga erya Spain bafiiriddwa abantu 403 bangi abantu abina bangi naye bwova gye babadde waddeko ne bafuna abalwadde 3,968 awo wakyatiisa abalwadde abapya Italy yafiiriddwa 534 abo nabo kalekaleko okuva gye babadde mu 1,300 yes ne bafuna abalwadde abapya 1,000 bafunye abalwadde abapya 2,700
mu 29 bakyali bangi nabo naye omutwalo bado tuleze nnyo. Omutwalo guno eno kakati bwe bagatagatamu abalwadde abali mu ggwanga kaakano bali emitwalo 18,113,957 gwegwo omuwendo gw'abalwadde abali mu ggwanga erya Italy. Kakati wetugenda ku ggwanga erya France bafiiriddwa abantu 531 ne bafunayo abalwadde 2,667. France manyi nti yeeyongera obungi bagenda bali yo kavyayo erinnya. Bungereza yafiiriddwa abantu 828 nefuna abapya 4,301. Eggwanga erya Germany yafiiriddwa abantu 224 Germany abalwadde 1,388. Germany erwanye bulungi. Kakati waliwo Turkey yafiiriddwa abantu 119 nefuna abalwadde 4,600. Eyo kitandika butandisi. Iran yafiiriddwa abantu 88 nefuna abalwadde abapya 1,297. Sweden yafiiriddwa abantu 185 nefuna abapya 545. Eruye eyo tugendeko ku lukalu lwa Africa. Banya Netherlands mutano wangali Netherlands. Okay. Netherlands yafiiriddwa abantu 165 abakyalwana bulungi nefuna abapya abafunye ekirwadde kino 729 abakyalwana bulungi. Yes. Peru bafunye abalwadde 10,512 ne bafaayo abantu 39. Fena tuli ba Uganda wetutuuse. Peru zinagwe manyiyo tugende mu Africa gyebadonyize. Ku lukalu lwa Africa bwagenze okuziba olunaku lw'eggulo ng'eggwanga erya Egypt lifunye abalwadde 155 ne lifiirwayo abantu 14. Good fight. Bakafiirwa abantu 264. That's a good fight. South Africa olunaku lw'eggulo teyafiiriddwa naye yafunyeyo abalwadde 165. Good fight. Morocco yafunyeyo abalwadde 163 nefiirwayo abantu 2. Good fight. Eggwanga lya Algeria lyafunye abalwadde 93 ne bafiirwayo 8. Good fight. Cameroon teyafunye balwadde wabula yafiiriddwayo omuntu omu. Djibouti yafunye abalwadde 99 sembero kwafe vaye. Era abafiiriddwa batono ku lukalu olwa Africa. Njagala wano Kenya, Rwanda, Uganda, Tanzania. DRC bafunye abalwadde 18 olunaku lw'eggulo tebafiiriddwayo. Good fight. Kenya yafunye abalwadde 15 teyafiiriddwayo olunaku lw'eggulo. Very good fight. Omugatte gw'abalwadde bali 296. Rwanda teyafunyeyo mupya teyafiiriddwa. Rwanda yafunyeyo abapya 3 kati balina 15 naye nga tebafiiriddwayo olunaku lw'eggulo. Sudan yafiiriddwayo omuntu omu nefunayo abalwadde 33. Yagenda di mu 3. Eno Sudan then tulina ne South Sudan eriyo mambuka. Eriyo mu mambuka. Eno yo South Sudan bo bakyalina abalwadde 4. Era tekunnafa. Tebannaba kubanga bafiisayo yadde n'omu. Mu ggwanga lya Malawi bafunyeyo omulwadde omu tebafiiriddwa. Zimbabwe bafunyeyo 3. Mozambique tebafunyeyo. Africa bagiraalika nti tugenda kuwandagala ku kkubo batulutalo lukyali lungi. Tugamba gavumenti za Africa zonna gye ziri through of course owaffe omutukuvu rais wa Uganda His Excellency Kaguta Museveni abakubira obusimu abeebaze mwe bali kulwana olutalo lukyakwajja era lukyatambula bulungi. Tubakakaza tugenda bwe tutyo tetujja kufa bwe tunalegeza ushadda abantu bajja naye nze sijja kubaako abantu bajja kufa ntoyinza kwerambikako okwebulirako ekigambo kiriwe. Be people careless, you be careful. Kiyite bulungi n'obwabuzi. Kooti egamba Uganda yafunye abalwadde 5 olunaku lw'eggulo. Abapya tewali yafudde 61. Teri yafudde. Ogwo guba mugatte naye kakati jjukira nti tulina be twasiibula. Eyo lipooti bagikola bubi esinga abasiibuddwa abo batoola. Kakati bo bagirambika bulungi gwayina okwekolera okubala. Bo bakuwa mugatte gusigalawo. Gwo teguvaawo tebagala kulivuzinga lekodi nti abaka tebakugulwadde benkana bwe bati. Katuligwe eggwanga erya China olunaku lw'eggulo teryafiiriddwa naye lyafunyeyo abalwadde 11 era bo basigala balekawo nti balina abalwadde 8,258.
nenga abasinga basibulwa n'abasinga political basibulwa dda mu ggwanga erya China. Critical ndabako 82 ne China eringa yakiwangula ate abali active bali mu 82 bali mu critical condition. ekyo lwaki mu China eryayo mu gibirikaya nanti lwabadde lutalo lw'amaanyi era China yagambye America India nti mumanye ekintu kimu India olunaku lweggulo yafiiriddwa abantu 53 nefuna abalwadde abapya 1541 ate nga yakagulawo. Anti kakati embeera yaabwe mbi nnyo naddala mu byokulya embeera mbi. Ndowooza ne gavumenti yatuuse ekiseera negamba abantu mbakoledde ki abali mu ghetto babonaabona. Okay. Canada bafiiriddwa abantu 144 ne bafuna abalwadde abapya 1593. Banna obulwadde bukyali buzibu nnyo. Isirayiri yafiiriddwa abantu 7 olunaku lw'eggulo nefunayo abalwadde 229. Isirayiri erina omugatte gw'abalwadde 1,3942 gwe mugatte gw'abalwadde abali mu ggwanga erya Isirayiri 1,3942. Teri anja kukkiriza kiri mu Africa nti figures ziri wansi bwe ziti. Ng'ensi zikiri mega ezitibwa mu nsi yonna ziri mu kufa ziri mu kuziika abantu babateeka mu coffin ne babayiwako ettaka ng'abayiziika ente. Ffe tuli kyana kya mwavu. Ekyana ky'omwavu kinyiririrayo kinywa kyayi mukalu kizanyira mu bisooto kibeerawo tekyambala ngoye naye tekirwala. Nolabyeko abaana ababavu nga balwala. Era ono ow'omugagga gwe baprotectinga omwana agudde mu ttaka dduka omunaazeeko naaba mu ngalo nga tonamusitula omwana muwe ku gym muwe ku kabogoya muwe ku kaki balanced diet ng'omusawo bw'agamba medical check up. Oyo gw'osanga omwana alina infections. Naye omwana wange tatambula omwana wange takola ki omwana wange asoma bubi naye ekyomwavu kigenda kusomero nga tekiyina ngatto. Kakati lwe lukalu olw'Africa tetuyina bikozesebwa okusinziira ku bo. Eddagala tewali batusuubira kubanga tugenda DJ basuubira ndowooza n'abasawo baffe okubanga tebategeera okutuuka ku level eri eyaabwe gye bategeererako. So kakati beewuunya lwaki weetuli naye ndowooza ffe tuli ka Yesu si ndowooza naye tuli ka Yesu. Era abasabi mwebale nnyo abeegayirizi mwebale nnyo abeegayiridde olukalu olw'Africa n'abasabidde bannaffe okuba obulungi. Mukama Katonda abasanyuse nga we mulumiriddwa bannammwe nammwe Mukama Katonda abasanyusize ddala. Okay. Ensi yonna eri ku kigambo kimu kyokka kiyitibwa corona virus COVID-19 ensi bwetyo bwesatidde. Okay, mawulire gaffe agona ku lweggulo waliwo nokolayo olwewulira tetugenda okwogerako. Twogere ku kugaba emmere emboozi yaffe eyo twagikoze mu Munyo live wabula zaabadde 2 ezasinze okumukwatako. Eyesooka ey'okugaba emmere naye ey'okubiri twagikoze mu Munyo ku 3 ebikwekwete ebyakoleddwa mu kibuga okugezaako okukendeeza omujjuzo ogw'abantu ng'omukulembeze w'eggwanga bwe yalagira nti abantu baye batono abagenda mu kibuga era bali bakitandikako wiiki ewedde ku lunaku olwokutaano naye babakutte ate ne babata okubateeka mu kabangali wansi. Batugamba nti abantu banene bo babeera jawo ekyejo naawe kakati yagana n'abasibe babwe social distance mwami Senkubuge buli muntu pick up yiye. Twali wano nga tetunagenda mu corona distance ono engamba nti bannange president ayogera nnyo mu luzungu tetulina muvuunuzi tunoonyewo kavuunulo Luganda tukivaako tutyo. Kati abantu batandise bavaayo. Waliwo gwe twasooka okulaba Embaale muganda we yafa naye nga yakubwa ssasi mu bikwekweto n'agamba agenda mu mbuga z'amateeka omugenzi yali tamanyi luzungu. Kirabika yataputa yabimubuulira mu bukyamu. Ab'Ekaseese tebakyakola bagamba nti bo bawulira president n'amatu gaabwe ng'agamba temuddamu kukola. Tebakola. Abalimi bali waka
abavubi tebagenda ababodaboda tebalina andi president ayitumulenya twogera ne baminisita bekikwalako bamutuukirira bwe yebaza banjiniya bokka yebaza bascientist bokka ba radio presenters ba tv personalities ba news anchors tabebaza owulidde ssebo kana abakulu abamu batandise kukola kutuusa mukolo because president mala okwogera moderator abadde mu studio anokola in summary president byaba ayogedde nelwokuba tebabiraba ne mention the actors etukola zero zonna nze njagala tuziveeko waliwo buli president ne ma media houses mwebala bayingiria bokka bebakola bokka obanga emikono egimuyambako okusabira eno omuntu Amelia Jona Mudde nga yebaza which is very good ne good ICT minister mukyala Judith n'abako naye yebaza but we want it from the horse's mouth naye president naye yagamba talina yagamba era ekyogera agiregerera yagamba ayina mmwe mukimanyi ne bannamawulire abo sikimwagala baasa si baasa wali weeyebaliza twebaza bascientist baffe twebaza amagye UPDF twebaza ne media house owners and operators kubanga era tukubazira ivu even the nation terina radio gyoteekako kati na TV bapresenta nga tebogera ku COVID-19 olutalo luno bebalulwanye for the front runners bebagamba abantu munaabe bebagamba olukolebale abayimbi nabo tetabebaza omanye enyimba eziri ku coronavirus kakati abayimbi namwe bafunye ebyokulya babaleke ani yabawadde ebyokulya gundi ono ani bebekulu yalese ebyokulya n'abawa oli obaani yabawa kale abayimbi nabo bali bubi abayimbi mbubali ye bulijjo babadde nga mu vidiyo bali ku jokes ezo nga bali ku bugundi bwabwe kati omuyimbi ali obubi asaba emmere ate lwabawagizi naye tewali bwenkanyaawo ojja abadde bamutwalira sente tewali bwenkanya mu ndowooza yange tutandise okufuna abantu onaagamba nze mpaako bannamawulire bange anti naffe nange kyannuma omusuma yatwalayo miliyoni 10 buli omu alyeko nga manyiri abantu bekkana ne bagenda kufuna ku fuudu president lwasooka okwogera agamba naye ezo sente nnene ezo zigulemu emotoka njagala emotoka zitufuukidde omuteegu kakati okay tugenda kubanga tuwumulamu katono bwe tudda lupapula oluyitibwa Daily Monitor ne Observer gagenda kubanga gatunyumira nnyo tosese tukomawo Okay, tukuwuzizaako nate gwe ali ku Soul TV amakyagolwa leero mikwano gyaffe ab'olulango bamire nakayita tugamba nti muli mutya ba Franklin Sally eri London tubagamba mutya baliko gyonna ye muswaka engalo waliwo omukyala Juliet mu America tubagamba bana mmwe kukumenya abo mu America abantu bafudde 225 olunaku lweggulo that is quite a number abo babeera bangi nnyo okay tetugenda kubanga twawo twagala okuyingira olupapula oluyitibwa Daily Monitor nga amawulire mangi gatandike Daily Monitor afulumya enkya y'olunaku olwaleero ku mukolo gusookera ddala mawulire si malungi kampuni eziwerera ddala 4,200 zagaddewo naye ng'entabwe eva ku ki entabwe eva ku muggalo gwe tulimu oba guyite lockdown bagambye nti amakolero 215 gokka ge gagenda mu maaso n'okukakkalabya we twogerera mu ggwanga akadde kano ke tulimu naye ng'omutwe gugambye 4,200 companies close over lockdown 4,200 gagaddewo amakampani okay genda maaso emmere yatuuse kalamojja wano bakulaze jjajja nga yetisa akasawo kakawunga ku mutwe naye zino tezisuka mu kiro 10 bwe bagaba siwe Kampala woman carries a bag of flour donated by Sunbelt Mining Group yes inyini kisombe ekyo kyewamu Nanyindiki village Lupa sub county mu bitundu by'e Moroto that's very good kama niweziwayo okuyamba abantu abali mu kitundu kyazo that's the way to go tugamba company ezitana wayo fe tuzitunulidde tugamba we give you money every day we give money to big companies and tesobola kuwayo wadde emmotoka
bagatagata twayogeddeko mensoni mwami Ssengo yakoze mensoni ebya miliyoni 2 gundi nakola bwati excuse me no luli batugamba emotoka bakola bungi okutuwa omuwendo ogw'ensimbi ze bakakuŋŋaanyayo naye ne 4.5 billion mwakiri bandi tugambye nti emmotoka yino gye tuguzeeko emmere yino gye tuguze ffe mu sitowa yaffe wabaddeyo eno tuguze eno ne twongerezaako kooti bwetyo eyimirizza ensimbi z'ababaka obuwumbi 10 bagenda okwegabanya nzikyayimiriddemukko ne pulezidenti okusinziira ku lupapula Daily Monitor gaveka mpolampola ngaali akatogo ministry pick blood from recovered COVID-19 patients ojja kubanga obisoma mpolampola Lizard agamba ki Lizard agamba nti baminisita bagambiddwa okulekeraawo okubeera kale wano wansi kagamba stop silly questions at Museveni addresses ministers told abasinga babiyizaawo sire kyekibeera kitya ebyobugwagwa byobutumbaavu mwami lumu takiisa na mukama kino akiyita SIWLY kigambo kizibu nnyo naye baminisita walaba onayogera kino onayogera kiri beekayanya si ntaputa okulabikako maaso ga pulezidenti ng'oyogera baloza nti batugera bakubira mu ngalo akyenga omulaba minisita waali kujja nga pulezidenti amugambye akukyayogera anyega abasirise bwati pulezidenti bw'aba akwata ekikopo ng'akyenga atunula eri bw'akwata saviet siwe si saviet siwabutyabutyao nga atunula eri tatunulira pulezidenti ng'akola ebiri personal otegedde ng'akozesa omukono gwe ogwa kono guno gwe gwaffe guno gwe gugwe kasalaba guno agusitudde nga muyagera kola ebiri personal ng'atunula eri naye abaminisita bali awo eriyo pertinent questions ze mutabuuza okugeza his excellence lwasuka okwogera agamba emigugu mugireke gitambule agamba biroole temubikwatako agamba revenue authority mukole clearing agency bomu abagamba bakole and abikiralinga that's number 1 number 2 mu story yaffe wano ey'amawulire nalabye ng'omusuubuzi yeegayirira n'abapoliisi nti ebintu nabikiralinze I was released yesterday mbiteekewa era bamuganye okubiteeka mu dduuka bamugalidde consignments are coming in. These are pertinent questions. Mutukula Your Excellency. Ogambye emigugu gisigale nga gijja. Ba clearing agents bakole. Ba Uganda Revenue Authority bakole. Bwamala lubiririzinga wagamba amaduka tegagulwa mbiteekewa. Bwe bisigala mu warehouse ya revenue ekukyajinga per day damage. Otegere kigamba. Therefore, we are supposed to go and clear out our consignment and put them in store ezaffe. Obuzibu bwatusanze president asuubira abantu okubanga ebintu ebimu bo beerowooleza. But this is a big one. Mwagamba nti bo abatunda eddagala ly'ebirime oba emmere y'ebisolo n'ebinyonyi basigale nga bakola. President asuubira oli okutegeera nti ono weenyonyi alina kubeera particular fede olaba kati bwe yagambye nti abalimi mugende mulime newe Kampala nagamba nti ne faamu yange eri Mityana kangende nnime batugambye ffe ate abo nabo batuggyeko akajanja bw'obanga oli ye bwe yakitegedde president anakubeera nga buli akimalayo kati awo yakyogere nagamba of course omuntu waba n'ennimiro yagenda alime yalibadde agategeko naye siŋŋamba ali mu kyalo ng'ova waka n'ogenda mu nnimiro sigamba weekambala nti nze nalima kyotera yalibadde ekyakigattako babireka ebisinga bihanginga ate mutulekeemu these amateeka olirungujja ennimiro yange eri busitema emmotoka entambula teriiwo omanyikunyo nti ezitambula president agambye mugende mulime ebeza kutadde yes mugende mulime naye tanagamba nti emmotoka zitambule fedde oyo nakubeera mugende mulime byebino ebibuuzo byebalina okubuuza ne bawa pulezidenti lisiti zitagasa waliwo kyetuyita amagezi pulezidenti asoma omuti gwa sabbuuni si mubi ng'otaddemu ogu okwenkalejinga abalala bakikole bani bade balaba omusumba Bujingo bwasoma messages ze message agamba ziriko 5,000
randomly nasomayo nga 7 gundi wegindi yatwadde 5 gundi weguli yatwadde million 3 gundi weguli yatwadde million 10 gundi weguli yatwadde mu 1,000 negwe nowulira lisiti eya 1,000 eugiwe president ayo nagisome timusanzira media houses amawulire gaabwe gayimiridde tuwulira ba 1,000 oli yagambye nedda banange ebintu ebyo yabadde ku social media nagamba eyo lisiti ey'omutwalo bagiwe ye buchaman mugembe nekusaasira nekusasira temugwandira naye buchaman oba omuwadde nnyo okusoma yatugamba nti ye buli nusu ebeera accounted for naye era levo ye nga presidential advisor tayinza kudda asome ebyo naye buchaman gwe tutategeera bulungi oba gyali wataliiyo oyo babimuwa bisome ate ku Ghetto TV siku yaffe yogera bubi president material ate ne president yabirese yali abisomye ne bamuinsistingako era ne bwe yabisomye n'alisomyeyo babiri ningamba yes ebirala mujja biteeka mpapula z'amawulire amapapula z'amawulire ganzi biteekamu ebyo byonna birina okujja nga mukasasudde temu butono president mumufudde kiki baministers muswadde naye nga basinza okutwala ababaka ba parliament shame upon you nagano badiscussinga wano this media is too big to discuss those. President Yoweri Kaguta Museveni okusinziira ku lupapula luno waliwo olukiiko olwaliyo ku lunaku olwa bbalaza n'abuuza minisita Matiya Kasaija tinjagala ombuulira obuwumbi bunene 10 ate bukutulwa butya ku buwumbi 304 nga media ezikola ezirina okulwanika basitaafu baazo tebanaziwawadde nusu n'embwe nomuyeri mbu ababaka ba parliament milioni 10 we are doing the work bagenda basangawo abantu ababaka saabagamba nti okweyongeza ssente nga tebiri mu kuganyulwa kwa muntu wa bulijjo kintu kikyamu nnyo. Matiya Kasaija asirise talina kyayogera kakati olwo buli muntu anoonya wabbira ssente kati ffe tuzisa olaba ministry of education beyiyayiya musimanyi bigezo ate bigende kugombolola bonna banoonya tuna fefe omudiri gwa ssente kugenda ffe tuguyise tutya kati balina okufuna kyebayiiya naye batate kugamba namwe kyamu tukiyisiza baloko batandika budget ezitaliiyo naye zimusanze abbira mu kadde kano akalimu amaziga amayitirivu n'obweraliikirivu ne hopelessness zikusanze sente ozaagala naye wandibadde toziyiiya kati atano banaku bava bizinga babadde mu karantini babatadde waliwo eddagala lirino blocking early stage of COVID-19 entry of COVID-19 positive refugee remains a mystery tugamba bano refugee ngeri yaze banayite mutawaanya mukyalo ono akyenge nokoga akoze temumukitawaanya ab'ebimotoka lwaki temubawera batutedde akanyambire kati tuli mwata mu nkaaga fedde bwatu bwagambye okay World Food Program raised alarm on coronavirus related food crisis emmere munsi yonna bagamba tebana gye bagenda gijja newe oluganda emmere tugirina waneeno bagambye nti ab'ebyobulamu babeeko ne kye bakola ku nsonga ya mental health akadde kano ke tulimu olunaku lweggulo waliwo omwami bamusomye wano mu mawulire gaffe bambi embeera yamuyinze omutwe ne gumutabukako bajja mwebulirire ate mugezeeko okuwa bannammwe emirembe naffe tuleme kuwa mawulire mabi gokka. Government suspends import of second hand clothes tubagamba nti government kikino kiri official kyembadde bagamba wali at the beginning government yaweze engoye enkadde okujja wano mu Uganda bwe munaagenda ne muzigula mumanye kyemugula kyetwagala kiri kimu ku emirambo mugiraba ku TV tukibalayo nga bagitwala giziika engoye bajja mubujja ne bazinga tosobola kunenya muntu alugulidde munda mu ggwanga nga gwe kennyini nyini olemereddwa okukiwera okuyingira kekadde kano ke tulimu gavumenti buli kyeyagala ekisse mu nkola wano bakubye tooki mu butya siriimu bwe yayingira ennyo oba bwe yeeyongera okusaasaana mu bantu mu myaka gy'ekyenda abavuzi b'ebimotoka abo abayimbi bannakatemba be basinga okuleeta ekirwadde kino n'abavubi so kakati muwegendereze mu ngeri eyo. Okay, tugenda mu lupapula lw'ebadde obuzava omutwe gugwo oguyinza okubanga ogulengera tuyinza gulengera obuzava omutwe omukulu gugamba nti mulina okuwa embalirira
eya buli kantu konna akabaweebwa oba ka donation mu kaweefube ono w'okulwanyisa yabalaga ttiimu yonna nga bweri kuliko Emmanuel Katongo leero Patrick Bushenga Abdul Makubya David Francis Dr. Francis Omaswa Dr. Ian Clark ne Dr. Diana Atwine abo n'abakozi balungi tubamanyi Ian Clark yali chairman wa Fuwe Gombolola Makindye n'abuvaako agende kuba MP ate ku MP n'agwa fe Makindye yali amukoze ng'okuyingira Makindye tumala nakusaba visa angry people raid MPs homes mulimba kati mwembe egambira ati mujje waffe mukubireyo kelele mwagala ku making accountability for sente mwagala kutwala. You are liars. You are not leaders, you are dealers. Shame upon you. Mwena abatuwa sikyalaba na program kwetanga kuba abaka ba parliament nengamba ati njiraba. I cannot watch thieves deliberating on how to steal the country. Shame upon you. Tubawolereza abase kyogera kola ng'omukyalo yavudde yabalagire wa ku screen nga ba moderators bamubuuza ku TV ebyokukyalo abavumye Miss Uganda omubaka ajja omukyalo yani yavumye Miss Uganda lwaki mwita muwala yani yavumye Miss Uganda nsha ejo wanulule shame upon you now kati omuntu akwade status wakitiibwaze ne bw'olina olaba aba politician bajja wano nsobola kuyingira mu kibiina kyabwe to make them comfortable. They still want to fight people. Wadipi wajja mbeera wadipi wa movement wajja tufetufuga owa FDC wajja tunatera okutwala obukulembeze tunatera okutwala. Yes, but why do you antagonize a Miss Uganda? Shame upon you now. Wetonde ate nga bwekimanyi nga mumanyi mukamawo tojja kwetonda genda maaso. Abalonzi omubaka ye yeetoleddeko obukadde 2 najja gwe nakuwako nusu 5 oba 2 oba hafu y'omuti gwa sabuni oba hafu sagala Fede, we are not discussing babaka toyinza kusanga tatawo nga yeyambudde nogamba kuyogera wanaibato tatiko mwogerako mweyambudde mwenna tutya nobwogerako era tusigera kwogera toduka wa neighbor okola bwoti omugezi nofuna tawulo kirine mu Bible nobika kakati negati bwe tumwogerako obogeze wa neighbor ogeye mwategedde dali kati mwade temutamidde mwade muli soba ne mutuula ne mwere speaker wamwe ne mugamba mugabane sente z'eggwanga eriri mu kazibu ng'ensi yonna buli muntu waliwo omupolisi gonabi wa traffic nga waddeyo omusaala gwe traffic officer by the way buuza kino aba tiimu egaba emmere abapoliisi mubawe emmere sigamba bano bokaba basavingirako bwemugenda ku barakisi nembawe emmere abo bafuna mu barakisi zaabo I'm telling you emmere eno gyetugamba endala yonna muceere sabuuni ebitali kulisi bigabibwa birina bwetumala okuwa badokita ne banurses ne officials from the ministry nabo basiiba eyo abakozi abasula mu staff houses eza gavumenti abo bali catered for naye betuba tutunuulira bebana abali polisi bwawasa polisi bwefumba emwemmere bwawasa babera mukaini port kawe ibabawe bijanjalo n'akawunga amasanyalaze amazzi nawo nemba bagamba abapolisi mubalowoozeeko mubali obubi n'abapolisi bali bubi ne ba teachers naye banaye ekintu ekyo kireeseewo obuzibu nze kyova olaba sikikiririzaamu lwaki tulaba omuntu ng'agamba nze ndisaako bannamawulire bange nze ndisaako bapoliisi bange nze ndisaako basawo bannamawulire temubajereganya tembawa mmere tembaweeyo mmere bannamawulire bwe kirasi ndala era bwewala okuma munnamawulire tomuteeka ate mumawulire oba omuwebudde munnamawulire bwomwa emmere oba omuwebudde omuyimbi bw'omusondera fuudu ate kateabagisabye dda bannamawulire bagenze okubawanga lyeri we bali mu lukiiko abayimbi bagenze okubawanga babadde berekodingwa obutambi nga banywa buugi obutaliko kyakunywerako ababeera bali mu drama waabwe soma amawulire amalala tugende mu maaso. Abid Alam begs Genosare you are my friend also agamba genda omutaase Abid Alam sewadotta abantu ng'obabunyabunya ng'oli kuki Genosare kwegaje tubigenda mwebyo ojja kuswalirayo wefule nesimu gigyeko jakuwe nambe okujjawo okubuusabuusa mu mitima n'embwongo bw'abannayuganda
bagambye nti wabeewo obwerufu ku buli nusu yonna oba ekyokulya ekiweebwayo eggwanga. Engeri omukago gwa Bulaaya twatidde nnyo twalagedde aponye muganda waani aponye eyagaba ebijanjala ebivundu. Twatidde nnyo twalagedde muganda waani netugamba tezijja nabyo byogerako twefungudde nnyo ng'eggwanga. Abakugu baba waneno bagamba nti waliwo ebika by'eddagala 2 bye bali mu kukozesa okujjanjaba COVID-19 mu ggwanga lyattu Uganda. Tugenda kuba katuumulamu katono bwe tudda olina akatalakika bwe tudda tugenda kudiscussinga engeri politics gyayingidde coronavirus. Is it only politics? nakadde kano oba sente tekyewalika nti 2020 oba corruption byombi oli afuna omunyago. Actually ekigambo kyane badde si byabufuzi enguzi mu coronavirus. Kubanga even the politician agala obululu abagulirira eyo nguzi. Politician atwala emmere mufo gye gitwala ku task force headquarters n'agitwalira abantu be abaali ku nguzi. People power emala okuwayo sente neziwa mu gavumenti bebekulu gwe novaayo n'owemmere noganjiwadde bayimbi nabannamawulire bebekulu bannamawulire lwaki obamanyira gwewaliisa emmere eno yavunanibwa. Omusajja yavudde wano yazze wano ng'ava mu office of wealth creation agala naye bwe baliwo kyomu natunuulira temputa natunuulira bufaananire bwopuwa mu Uganda mu Kampala bawera miliyoni 2 obajjawa yaŋambye Kampala y'abantu miliyoni 3.9. Sente za Uganda zonna abakulu n'abato sente za Uganda yonna zikolebwa mu Kampala district ne Wakiso and parts of Mukono and Mpigi. Obugaga bwa Uganda bwonna we buli kyokka oli mu Kampala ogamba onoonya afaanana bopuwa miliyoni 2 n'agamba etambuza bigere. Tetugenda kubanga tusuka waawo tugenda kubanga tumulamu katono bwe tudda tugenda kwokyanga mususa tovaawo.